atukunganya yegwe atubumbirira yegwe majisedduge otumbude byesoma konye byobulamu taata omulembe gw'okwanjawulo ngabena ali kuna mulondo y'abajjajja abalamula obuganda ensimbi obukadde 19 ezava mu misinde gy'empologoma egy'amazaalibwa ze zaaweebwayo Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Ronald Muwenda Mutebi II ery'eddwaliro erya St Joseph Kitovu okuyambako okujjanjaba abakyala abalina obuzibu bw'okutonnya kiyite fistula okusobola okubuvuunuka era ng'abakyala bangi baganyulwa mu nteekateeka eno. Sister Dr. Nabukalu Imelda akulira enteekateeka y'okujjanjaba ekirwadde kya fistula ekitovu annyonnyodde nti ng'oggyeeko obujjanjabi ensimbi nnyinimu ze yabawa zaabayamba nnyo n'okumanyisa abakyala nti fistula si ddogo kubanga abantu bangi balina endowooza eno era ng'obulwadde buno buwonyezebwa n'okwewalibwa singa abaana ab'obuwala beewala okufuna embuto nga tebanneetuuka. Abaana okuzaala nga tebanneetuuka banaweza ku myaka 17. Ekyokubiri abaana okuwanduka amangu masomero ne beefumbiza nga bukyali. Ekyokusatu abakyala obutanywa ddagala nga bafunye embuto kati ebyo byebireeta ekyo kati abantu baakiyiga ate ne bamanya nti waliyo obujjanjabi obw'obwereere mu malwaliro mangi naddala wano ekitovu. Sister Nabukalu agamba nti nga Magulu Nnyondo tannayingira mu nsonga ya fistula abakyala baali batya okuvaayo ate nga n'abalala basosolebwa gye bawangaalira omutanda bwe yawuma omutwe mu nteekateeka eno abakyala bangi beeyuna okufuna obujjanjabi era nga n'abasajja bakyusa endowooza yaabwe ku bakyala baabwe abaafunanga obuzibu buno. Batono nnyo abajja nga wayise emyaka mingi era kati osanga omukyala ng'azze wano amaze emyezi 6 gyokka ng'afunye ekizibu n'ajja naye buli baalwanga bwe twasookerako ba myaka 2 myaka 3 abasinga abajja wano nga tebalina basajja baabwe naye mu nnaku zino kubanga n'ebbanga libeera ttono abamu bajja ne babbaabwe. Mu ngeri y'emu Dr. Nabukalu akubiriza abaana abawala abatanneetuuka okwewala okwenyigira mu bikolwa eby'omukwano kibayamba obutafuna mbuto nga bakyali bato ekintu ekiyinza okubaviirako okufuna ekirwadde kya fistula era n'akuutira n'abafunye embuto okuzaalira mu malwaliro mu kifo ky'ebifo ebirala. Beebeerawo bizinesi beekolera omukyala aleme kubeerawo nga talina kasente alinda omwami olusa taabeerewo ng'okuzaala kutuuse tubakubiriza okukola kubanga era obwavu kyekimwera ekireeta fistula zino. Ono era asinzidde wano n'anokolayo ebasoomooza nga baali bamanyi nti ekirwadde kya fistula kino mu kaseera kano kinaaba kiweddewo ekintu ekitasobose kutuukirira n'abasawo abatalina bukugu bumala mu kuzaalisa abongedde okusajjula embeera wamu n'ensimbi ez'obujjanjabi okubanga balina ntono ddala. Kitulina ssente ziri awo nti okujjanjaba okwo kutwala ssente nga miliyoni emu n'ekitundu naye situlina ssente ziri awo zoga nti mu myaka 3 bana tulinawo ssente buli mwaka tulina kuzinoonya buli mwaka tulina kuzinoonya. Stella Nandawula Sendagire ne Betty Namawanda BBS Terefaina Gamboze. Abechibina chi National Economic Empowerment Dialogue.